Musumba Ssenyonga mumanyi nakamala ne emyaka 17 nga nkola ne Musumba Jackson Ssenyonga naye omusajja muzibu nnyo ekigamba satani mwama wandogo omutima musajja gwe ekyo kye wasalawo okunsasula ddala wafulwa mu nyumba eddoko lyonna eryomubwengula mu linnya lya Yesu naye nze ngamba musei wali enenyeza na bwenenya ago ge mazima oli mulogo nze nayaniriza abalogo bagezeeko. Me, I welcome the witch doctors to try. Pastor Ssenyonga, nankubirako najja ne muterereezaamu ebyali biganye mu kifo ekimu kye bayita kokowanga eyetizedi. Emyaka 17 nga nkola ne Musumba Jackson Ssenyonga. N'abaana be nakolanga nabo bangi. Abajjanga ne tutambula nabo ekiro, ntambula n'abaana bange ekiro, era ekyabanjulira bangi. Kaakati kambuuze. Gwe bw'oba ogenze gy'ogenze Tanzania n'ekyalo nkimanyi ekyo bakiyita byalamulo twagendanga babiri naawe bw'ova ebyalamulo okwatanga agenda ekigooma ku luguudo olwo olwa wansi ng'olese olugenda emwanza eyo bw'aba agendayo oba ogenze kusabira musamizi oyo oba oba ogenze kukola ekigamba satani mwama era abantu bonna njagala mukimanye Musumba Jackson Ssenyonga nasituka ngenda mu ofisi ye ne tutula mu ofisi ne mulungamya ne mugamba nti ekigambo kino kye ebigambo bino ebyobulogo tulina engeri gye tuyinza okukima okwonoona obulamu omulimu gwa Katonda bwe nalungamya ku ekyo yanyiiga bunyiisi n'alyoka asunguwala kyekyangobya ne ku TV kyekyangobya ne ku lediyo bagamba abotodde ebyama ku maanyi gaayina yafinzire tizedi najja nange ne mukwatirako era ali bulungi waliwo atakimanyi nti ali bulungi Pastor Ssenyonga oyo yandoga that man be rich naye nga bw'olaba omusajja bwabwe ayambala ekifuba ajjamu ekifuba but when you look at them when he undresses themselves kifuba mabeere lubuto you just see what nabugulu bulinga nyondo and even his legs like ni bw'atambula ne mwembuya embaliga he's walking like his ango tyoyo musawo wafulwa mu nyumba jeje ne jeje bali basamize wandogo omutima musajja gwe mutima gwange kati ngamba bulira ndi mu kamera ndi kumisiwa emijingirire emizungu sikyali na misiwa jange jenyini automatically wandogo omutima musajja gwe era abantu bonna njagala mukimanye nti omutima gwange gwakosebwa lwa Musumba Jackson Ssenyonga era ne mmala nfiira wano yabanzise wandogo omutima musajja gwe iluminati mulimu ama oli mukyamu era ebigambo byonna byoyogera oli mukyamu njagala okyusa olulimi lwo waliwo ebintu bye twasirikiranga nga tubeera ffenna waliwo ekiseera kye yabeera mu kizibu kubanga bwe yafuna ekizibu ekyali eky'amaanyi ennyo mwenna kye mwawulira nti yakwata omuwala kati bwe yamala okwata ekintu ekyo ffenna twasirika n'atulekera olukuŋŋaana nze ne Pastor Ssenyonga n'omusumba Mutume Bunju ebizibu byaguddeko tubitegedde naye tuyimirire tukole omulimu nga tulowooza nti munda mu nze ne ŋŋamba nti ebyotatukwatako tetubirondoola ffe tugende mu maaso ebigambo byonna bye baatubuuzanga nga tumira bimire mukama waffe aliwa mukama waffe addaddi tetulina kye twanyega nga tusirise busirisi ne tukola ekintu kyonna nga tuweyayo obulamu bwaffe bwe yakomawo simanyi teyatusiima nako n'olunaku n'olwo agenda kuwangula ebiku n'ebiyenje n'enkukunyi Yesu asula eri mu ggulu mu bitiibwa bye in his glories era oyinza n'omuyita eddoboozi n'etatukana ku bbaati and you can just have to call him n'akuleka mu kantu kano n'ofiira mu kintu kati gwe kati olagawa twagala okwegaana Kristo era tetuli bumu kyokola gw'okimanyi munda mu ggwe okwagala okumenya emirimu gy'abantu ye namba 1 era njagala bagamba abantu abampuliriza nti bw'oba oyagala omusinga afuba nnyo okulaba nti erinnya lye alissa wansi obeere ng'ofugwa bufugwa naye nze ŋŋamba musei wali enenyeza na bwenenya ago ge mazima oli mulogo